أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. مفوز الدرة نجوكي بزا باتستيسي بارد ينو. نعم. نتاندي كلا كوبوة كنيني يسوكا نزاكو بكا مغفي. نعم. فننيني يو. نعم. أباجي تلكو. نعم. أتن نيبزا نابا وليزا. نعم. أبامي نابا شارا بنزكيزا يسرام نابنزكيزا endala no. Saba Allah abantu sulema ichingo kuba ichirungi amen. Omchara kutuita jajja musa jajja mchara yakuza oma omuzukuru omwara kyabulunyi kulira yakuza omuzukuru omwara kati ekitu kizaye mabega kuchizaye mabega mu alwarithuna minar rijali walwarithatu minan nisa abashika mubaki mubasajja abashika mubaki mubacha endiranyisa yokusikeyo yekuwa anyashika anyatashika nekuwa tutansi okutambula nga bwe twayogerako mu kimu taarifu oyo yennyini asika asika ddi ye asika ki bwetutambulira kitegeeza nti waliwo asika ate ekiseera ekirala ne bamukola ki ne bamusiikiriza bagiyita hijibu n'atajja naye bwe twali twogera ku mwana omuwala twagamba nti asika okusikiragana kutambulira mu baana abalenzi naye sikutambulira mu baana bawala lwaki twakyogera netukigamba netuwa akagamba akagamba nti abaana b'abaana baffe abalenzi baana baffe makulu nti basika baffe naye abaana b'abaana baffe abawala baana baabwe amakulu si basika baffe okujjako omuwala ono yekka yakola ki yasika yowaffe watugambye nti abaana b'abaana baffe abalenzi nabo bajja baana baffe naye abaana b'abaana baffe abawala baana baabwe kitegeeza nti tuba tututteko muwala yekka kitusooka okwagala atuwuliriza oba abuuzizza akitegeere kaakati jajja omuzzukulu wa muwala kitegeeza nti si wuwe akuza omwana atali wa mukika kye aba akuzizza omwana atali wa muki atali wa mukika kye kakati omwana oyo atali wa mukika kye yawasiza mukyala we si bwe kiri bwawasiza mukyala we mukyala we naye ng'ono ye yamuzimba era ye yabazimba mukyala we n'afa namukyala we n'afa kakati ono omwana omulenzi ono jajja gwe yakuza ndowooza taata we gyali naani ne maama we gyali si bwe kiri omwana omulenzi omulenzi mukyala we yafudde bwotyo bwoyogedde yafudde kati okusookera ddala nga bwokyogedde nti mwana wa muwala si wa mukika kino kitegeera nti takola ki abeeno sibamusika olidde sibamuki kubanga abaana b'omuwala sibasika eno sibabasika sibaana beeno naye tukisiŋŋaanye nti jajjaawe ye yamukuza n'amukolera buli kimu n'amusomesa omuvubuka n'awasa mukyala we ne bakola ki ne bagaziwa naye nga foundation yaabwe ensibuko yaabwe ye jajja w'omulenzi jajjaawe
azara mama we. Lozo chaba? Yes. Azara chi? Azara mama we. Hakada watu gama ni faraidu. Jajjo ono afunira wa. Jajjo yu afunira. Afunira mchiramo. Hey. Talina wana wa ingiriza. Okuja kunga wa mutadde mchi muwasia. Ngawe tuwa chogira kukuntandi kwa. Mm. Hey, muwasia. Kwa hizo kujira kubanga. Singango muarawe. Muzukuruwe ori mukamu zukuruwe no. Yali akimanyi n'abantu aramye nti anze bwefanga. Ah jaji yatukuza yatwara kiki kimu kya kusatu. Naye kyunga bukitali wo. Kitegeza nti bali batufu. Okujja konti ono tuba tubuza ubuza nti gwe muzukuru mukyalawe yafudde yabadali no mwana. Yabadai ilo mwano roza. Ye. Yeah. Aha, chitigeza nti ono. Aba afuna kwa chimu chakumeka. Chakuna. Oba, onoba. Ok. Kakati uli wabali na abana. Imani nala negenda kuchi. Kubana. Kubana. Holiday. Kubana babwe. Mm. Kati indala negenda kumama we ne tata we. Kakati ono muzukulu ya ino kuroza kujajawe na yengao, tulina wa mkabu. Wabula tumutu haliri kuntandi kwa ya aya, idha halal kisma tu ulu lukuba, wali yatama, wali masakin, kakati ye ya kulachi. Wajira. Kupaka techokula bilako, nti ono wabawa afode, ya mulera, ya jajawo mchara. Na henga tata we, wono mulenzi, jari, yeah. Mamu mulenzi, jari, ate afudde muki mukyala we ekitegeza nti kakati bwe tuba tugoberera mukyala we abasikabe yeye ba n'abantu b'omukyala okiraba n'abantu b'omuki b'omukyala n'abaana be so sibataata bona ate sibataata b'omulenzi simama w'omulenzi. Aha, kubanga ye bwasanga bukisingani wanga ono bawali n'abaana webali. Kati bano taata we mama we bonna sibajja. Wabula kati tugunoonya mama w'omuki w'omuwala ne taata w'omuwala. Olulyo lwe. Betugenda okusikisa. Sharia. Yo msilamu wetu we gavana awantu wako. Sharia yo, tetunulira. Sente wazifuno tia. Ah, tunulira. Chufula vanti ya teka we chansi yo kugamba nti mwalozeko. Chufula vanti yono. Kate, ni waya garo gamba nti asalenda ringe. Shia zizo nazi weja jawe kusinzi ya kukupela nti ya wagira. Yo msilamu simbulina kwa mtawana. Ye omuzu kuromule. Ya alino kuroza. Ya chifuna. Aha. Na rio kawa jajawe. Oba na kumbisi nga wana wabanga wakuru. Kumbanga abasika buluwe basa lenda ringa ekintu chawe. Oba shayaziza wezimu na wazi uo mtu. Yes. Sikina mtawana ni wata vera mtu wako. Okay. Katiba kumbisi nga kusinza kumungaso kwa manji. Iba mua. Okay. Bechi mchi. Yes, chini nito automatic inti afuna kubanga ya kula. Aha. Taina wajira. Taina wajira. Elanga bono chingana ni tata uomwana. Na ye tafunye kuwa mchala we ya afunde. Yes. Tata we tasika. Ni mama we tasika mchala uyo. Kwa mchala uyo asikirwa nani. Neba. Naba anabe. Naba antwa baba ateri. Naba za daba be. Bewa mgirachi. Bewa mshika. Mweto faraidu. Mweta ambula. Singa wampadenzo Islamic.